ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي بزبي الله أتكون عن الزم تفتشنو مبيمكو بفو الله بياسينغو كواغلا ate n'atukuŋŋaanya mu kiseera ekisinga ebbeeyi eri obulamu bwaffe nga tuli mu nnaku zino 10 ezifundikira omwezi ogwa Ramadan nga tuli ku bimu mu biro bye tusuubira okuteebera mu Lailatul Qadri tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga atutebesa obulungi obw'ekiro ekyo baganda bange abasiraamu abaganda bagamba nti obwato obufa magoba naye nabbi yayogerayo ekigambo ekisinga eky'abaganda n'agamba nti innama al-amalu bil khawatimi emirimu Allah gitunuulira ku nkomerero wano wewali ekinyusi wotateekeddwa kugayaalirira mu kusinza Allah mu kumusaba nabbi bwe yayingiranga ennaku zino 10 yeeyongerangamu maanyi naye ate abasiraamu b'ennaku zino beeyongera kunafuwa emizikiti gikaze abantu bakyasaala swala ya talawiya bafubutuka mu bikomera by'abagagga nga bakkuse kubanga bali mu dduwa eza arwah wallahi ne mwerabidde ekisinga obunene mwerabidde ekisinga obunene ne mutunuulira emmere fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ekisinga ebbeeyi ye muntu okunyiikira mu kiseera kino okufungiza mu kukola ibaada nabbi sallallahu alaihi wasallam yasibanga ekimyu wa aikada ahla n'azuukusa abantu be ne yeegayirira Allah subhanahu wa ta'ala ate ffe tufuluma nga tufa nga tuva mu haramu n'atulemesa okuyimirizaawo eswala ya talawiya n'atulemesa okusaala olw'okuba tukkuse baganda bange leero weetuli enkya tetuliiwo tudde ku busiraamu obutuufu tudde eri Allah mu kiseera ekituufu tulongose emirimu gyaffe nabbi yayitirizanga nnyo mu nnaku zino 10 mwe tuli okwogera ekigambo Aisha kye yamubuuza nti Lailatul Qadri bweba entuuseewo ningiraba nkole ntya nga ntuuse mu biro bino nabbi n'amugamba nti gamba allahumma innaka afuwun tuhibbu lafuwa fafu anni kyannaku waliyo n'abasiraamu abatanna bakutereeza kwogera kigambo ekyo era wano nga bawadde emizindaalo oyinza okuseka n'ogweri n'owulira faawo fafu anna tetutya kubaswazala kuba abamulina basezaala bammwe ne bawalamu basobola obbalaba ku mikutu twali situzza wano kinoomu obutafiirwa mpeera ziri mu kigambo ekyo ne tukakasa nti abasiraamu abali ennakasero abali mu mizikiti bamanyi okwogera ekigambo ekyo naye tuli ku birala mugoba ki mu dduniya mugoba ki mu mmere gy'olya n'ogenda emmanju n'olemu okuyimirira mu talawiya olw'okuba ova mu kikomera kya hajjati ova mu maka ga hajji yakuyise ku arwah fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun muzuukuke mudde eri Allah akaseera kagenda ennaku ezituyiseeko eza Ramadhani tezikyadda zigenda kujja zituwaako buki bujulizi naye baganda bange munyiikire mu kiseera kino muwanikeko emikono eri Allah mumwegayirire
Mula bolwa lere ebintu ebikozesebwa mu bulamu bw'abantu biri waggulu. Asobola tujja mu mbeera eno eyakayinike ng'ebyenfuna biri wansi. Abantu bali mu katuubagiro ak'ebyenfuna kusaba Allah yekka. Kubanga du'au huwa al-ibada. Olwaleero mulaba ebikozesebwa mu bulamu bw'abantu okubyetuusaako bakaluubirizibwa. Sabuni ali waggulu, mafuta gali waggulu, ebintu biri nnyo. Tukozesa omukisa guno Allah gw'atuwadde okumwegayirira muve mu kukkusa embuto ne mwerabira obuzibu obwolekedde baganda bammwe ab'enjawulo ng'ate bubuna. Wattaku fitina la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa walamu anna allaha shadidul iqab. Nolwensonga etutereeze naddala mu kaseera kano ketulimu ak'okunyiikira ennyo nga tufundikira omwezi guno, omwezi ogwa Ramadan. Tusaba Allah agutiddize mu buwangaazi bwaffe, tweyongere okulaba nga tutereeza emirimu gyaffe. Twogera obulungi bino obwa Lailatul Qadri nkakasa basheikhe baboogeddeko. Bannange ebiro bye tulimu bya bbeeyi, tebifunwa. Kiro kimu bwe kiti Allah n'akuwandikako ibada ezenkanira emyaka 83 n'omusobyo n'ogayala. Mubayisiza budget ekwata ku bulamu bwo ne weebaka. Bamalayika bazze okukusabira beegayirire Allah, Allah abassa ku nsi naye nga bwe bazze okusabira ali mutulo. Bayisa budget ey'obulamu ddala, obulamu obwa ddala nga bubwo naye nga tukoze eki? Nga twebase. Seba abayisa bajeti zino enkumbi bagirinnyisizza, obulimi buse, walagi alinnye, abantu buli omu abeera ku lediyo ng'akola ki? Atega alabe sigala bamwongeza. Bongeza ki? Buli omu aba kubunkeke. Naye raba bajeti ya Allah etuyisiza ffenna bye tugenda okuba omwaka mu ki? Bagitusomera tukoze ki? Ate basoma yiyo, basoma bukwatagana ku bulamu, abagenda okufa, abagenda otuukibwako ebigezo, abagenda ogaggawala, abagenda okwavuwala, naye nga tukoze ki? Tumanye obulungi bw'ekiro kino ekya Lailatul Qadri. Njagala kusembyayo ekigambo twerabira abakyala nga twogera ku bulungi bwa Lailatul Qadri. Twerabira abakyala abagenda mu nsonga n'abakyala abali mu bwannakawere abatakkirizibwa kusaala na kusiiba, bwe ne basuubira nti obulungi bwa Lailatul Qadri tebubakwatako. Era abakyala baba bali mu nsonga zaabwe, azuukuka ekiro n'ategekera seeko ono ddaako n'addayo mu buki? Mu buliri. Waliwo ibada endala ng'okusaba Allah, okugamba Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fafu anni, kikwetaagisa kumala kutukula. Okuwanikako emikono ekiro weegayirire Allah akusonyiwe, akuyingize ejjana, akingiriza omuliro, kikwetaagisa omale kutukula. Mulimu abajja otukula ng'enkya Idi, laba ebafiirwa obulungi buno. Abakyala bali mu nsonga bannakawere, asuubira nti olw'okuba temukkirizibwa kusaala, saagala muteeke mu bwongo nti n'okusaba Allah tekikola ki? Tekikkirizibwa. Muleeta adhikaali zibakakatako zireeta, mutuule wansi. Tekikwetaagisa kumala kufuna wuzu, tuula wansi mu mbeera mw'oli, saba ejjana, weekingiriza omuliro, leeta adhikaali. N'okusaddaaka ne kukulema oga afe Allah yatugeredde nati omanyi ndi mukyala, ate kanindira manzaani eriddako bwe ndibaawo. Kozesa omukisa guno, essola ye yakugaanibwa, n'okusiiba, n'okwetoloola Kaaba, n'okwegatta n'omuki, ebisigadde bikole saddaaka, weesabire dduwa, leeta adhikaari, wanike emikono, otuuleko awo osome Qur'an, oleme kuyitibwako bulungi
bwanapu zino ezebe zitafunwa saba Allah azituwe azitutebesi msomo gwange ana bakamera manyi babuza nyoge na kusomesa kuki chemangendo kusomesa mba mujja chiulira enda kusomesa ku bitendo byo muislamu ebitendo byo muki byo muislamu muislamu alina ebitendo byatubulako byabula muislamu yobula bo muislamu bofe buyabayaba ebitendo bino bikulu eri buli muislamu yenna kinomu era bw'oba tobirina obusiraamu oyinza okuba obulina mu linnya ekitendo ekisookera ddala mu bitendo by'omusiraamu salimul aqida salimul aqida abeera n'enzikiriza nga nnamu abeera n'enzikiriza nga ntuufu teriimu shak teriimu dhan teriimu bid'a wabula salimul aqida aqida kikumi ku kikumi tera okulaba abavubuka nga bambadde t-shirt nga baziwandiiseeko ekigambo emabega kigamba nti 100% people power ekiri 100% nzikirizayo sibyabufuzi sibyabusuubuzi aqida aqida etekeddwa okubanga nnamu illa man ata allaha biqalbin salim min alaqida obusiraamu buyimiridde ku nzikiriza entuufu nsonga ki eziretedde abasiraamu obutaba na nzikiriza ekitendo ekyo ne babeera nga tebakirina ekisookera ddala aljahali biddiini obutamanya obusiraamu abasiraamu tuli mu bantu abatafuddeeyo kuyiga ddiini yaffe ya busiraamu era nze njagala nnyo Amiru Umona abakubirize kuba yalina eddoboozi erisinga ku lyange muve ku irimu y'okuwuliriza mutuule wansi musome mukyamuwuliriza mu kyenda mutuuseewa Sheikh Nuhu n'abadde aga okuva mu kyenda ayogera mwali badde mubuuza ebyo ebibuuzo bw'abanga ddala yabasomesa mu kyenda obuzibu mulina muwuliriza buki iri mubasoma nsome ne mulina mitwe kikaaki okuva baseeka abazize wano muwuliriza nange mumpuliriza biki ebyo byomuteeka mu mutwe ne sande ejja muwulirize neeriddako muwulirize eddala sizi wano lwaki temusoma ekireesa okuzuula mu ddiini butasoma ki busiraamu abantu babeera nga basomye eddi babula mwemuva enkaayana kuwuliriza so senga weesomera obuki obusiraamu ng'osobola okusoma hadithi osobola okusoma aya n'ogyesembesa senga eyo tetuliiyo naye twava ku kusoma ne tubeera abakola ki abawuliriza awuliriza biki aljahali biddiini ebireesa abantu obutaba na nzikiriza butamanya ddiini nsonga eyokubiri ŋŋenda biisa mubufunze kuba sheekha agenda kwogera ensonga eyokubiri albu'du an kitabillah wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam abantu okubeera ewala ennyo ne Qur'an bagyesamba n'okuva ku sunna za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasita abantu bava ku Qur'an ne sunna bateekeddwa kubula bateekeddwa kuzuula mu busiraamu ekitali mu Qur'an na mu sunna sibuki si busiraamu kati twava ku Qur'an ne sunna ne tudda ku ki tuli ku ngero z'abaganda tuli ku byabuwangwa abantu bali mu kusamira albu'du an kitabillah wa sunna abantu gye baakoma okuleka Qur'an ne sunna ne bava ku nzikiriza entuufu
faman tamassaka bihima anekwata kwebyo bibiri fahuwa najin yagenda okuwona. Ensonga yakumeka yakubiri. Ensonga eyokusatu etuleetedde obutaba na nzikiriza ntuufu, kathiratul al muntasibin ila hadha al ilm, abeesembesa bayitiridde nnyo abantu abalaga nti basomesa eddiini ate nga si baki, nga si bayivu. Kathratul muntasibina ila hadha al ilm, bangi bafubutuka bameruka buli kiseera abalaga nti basomesa buki ate nga tebabusomye. Twajjira ekigezo kino ekya kamera, oli atuula na wakaawe na recording n'aweereza kiswa n'aweereza hadisi enfu n'alagira abantu okukola ibada etaliyo mu buki, mu busiraamu. Kati kathiratul muntasibin ila hadha al ilm, mwagadde nnyo okusomesa okusaasaanya irimu ate temugisomye. Twagala nnyo okubuulira ate tetusomye. Kati abantu abameruka buli kiseera liirimu eno, abamu babuze, bababuza ne babajja ku akiida entuufu. Era nga ne kuzimu ku nsonga ezireetedde abantu obutaba na nzikiriza ntuufu kwe kusomaasoma ku buli gwe bakola ki, gwe basanze. Eyo nayo nsobi. Ebuza abamu musoma ku babuze, oli akusomesa birala, baafidde kkirizibwa n'aleeta obujulizi. Salaamu alayya yawma amutu wa yawma ubu'athu, n'atamanya Allah yali ategeeza ki? Allah yali tategeeza baafidde ezo aya za Nabbi Isa alayhi salatu wassalaamu, ate kye yali ategeeza wassalaamun alayya yawma wulidtu, Allah nkusaba olunaku lwe ndizaalibwa oba lwe nazaalibwa. Ntegerekisi luleme kubeerako buzibu bwonna. Ntegerekisi luleme kubeerako buki, buzibu bwonna, abantu baleme kuva ku ddiini. Wa yauma amutu, olunaku lwe ndifa, abantu baleme kugwa mu shiriki. Wa yauma ubuhathu hayya, olunaku lwe ndizuukira mpone, embeera ya kiyama egenda okubeera enzito. So si birthday. Kati omuntu bw'awulira ebyo, okusomaasoma kuli bantu abakoze ki, abameruka bakukola ki? Kyebula mbagambye mu kusooka tusome tuleme kukola ki. Wakati gw'owuliriza aya yoddayo buzi mu tafsiri. Ibuni Kathiri yavunula ati Imamu Tabari yagamba ati tafsiri Jalalaini zigamba zitya, tafsiri Ibuni Saadi agamba ki, atafsiri Muyassaru bagamba ki. Niwetegerera naye bambi buli onowuliriza ogenda kuva ku kkube ki. Kati wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaathu hayya, tezitegeeza birthday. Naye abamu tetwagala nnyo kubaddamu ku lw'ensonga oyinza okudda muntu nga washuuba n'akulwaza omutwe. Nze njagala kuyamba mmwe, oluusi n'odda muntu kale ayinza okuba wa level ya university naye nga jahilu murakkabu, obutamanya bwe bwannamasansaana, n'akulwaza omuki omutwe. Naye kati okuyamba abantu bategeere Allah kye yali ategeeza. Aya tezitegeeza birthday. Kisookera ddala za Nabbi Isa alayhi salatu wassalaam, yali asaba Allah amuyise mu steps mmeka, lunaku lwalizaalibwa lubeere lwa mirembe nga toliko okugatta Allah, lwalizuukira awone entiisa yaki ya qiyama. Bikwataganayo ne birthday. Kale kibagambye nti abantu okusomaasoma ku buli gwe bakoze ki, gwe basaaze. Ebyo byonna bituzzaayo kusoma irimu eno. Akiida entuufu tebeeramu kusaba kitali ani, kitali Allah. Nga Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yakuutira sahaba Maadhi n'amugamba wa idha saalta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, bw'oba osabasaba Allah yekka
era bw'oba weesigamira osaba buyambi busabaani busabe Allah. Akida entuufu tebeera mu shiriki, tebeera mu kweraguza, tebeera mu kuzuula mu ddiini, tebeera mu kukuza balongo. Sanga abasiraamu batudde kabangali bataddeko emiwumbo gy'emmere bagenda mu kyalo kiki balinayo abalongo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Accident bwe bakwatira mulwera mbadde mugenda kukola ki? Kusamira. Nusanga basenga abafe batudde kabangali, kuliko bamaama bafe abato bagenda mulumbirwa siraji. Bukyatwabya nnyimbe ngera zikyatutta, ziba kubanga ekyali okuzaabya kwe kuwona ki paka tufulumya luki nga zitutta. Tuno yamanye waffe wa Sheikh Bus Amiru Umma nga tuziise bamuzeeyi nkuyanja y'abantu bavubuka abatta ab'amaanyi, kiba kubanga okwali okufulumya ennyimbe butafa senga tetwaddayo kuziika. Baganda bange tereze enzikirize mu bitendo by'omusiraamu abeera n'enzikiriza ki entuufu. Kitegeeza omuntu atalina nzikiriza ntuufu si muki, si musiraamu, kuba tosobola kusamira n'osigaza obusiraamu. Biddaani la yajitamiani, byennyume bibiri tebikola ki, tebisobola kubaawo kukwatagana. Ate oli musiraamu ate oli musamize, olina kubaako na kimu. Eidha salawo sigaza obuki obusiraamu bwe tusinga okukwagaliza tutuuke nabwo mu maaso ga Allah. Owaakida entuufu tasaba kirala kitali ani, kitali Allah. Ng'abantu bwe bakeera ku makya ne basaba entaana ne bakoowoola basheekhi be bayita ba awliya, ya Abdul Qadir al Jilan ankidhni qaddasa Allahu maqadahu. Ng'abantu bwe bagenda ku ntaana z'abamasheekhi, kyobulaba obusiraamu bwaziiza n'okuzimba ku miki, okuziika ku miki, ku mizikiti, kwewonya bantu kukuuma tawhidi yaabwe butagwa mu shiriki. Nga bwe ndaba entaana ey'omu ku baali abakulembeze abakulembera obusiraamu obumu nga baateekawo n'omusaalo ne bafunira wuzu n'ebbinika ne Kurani eri wali ne tasbih ne tolovu bweti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ate bwe baboogerako nga bagamba we sheikh ekitiibwa mu bufu bwe, waliyo nabuuza sheikh Abu Najib Avawano ne mugamba bwe bagamba nti sheikh Abdul Karim yafa musalafu kiba kibi, lwaki bwe bagamba nti sheikh gundi yafa musufi abantu bagamba mwogera ku mufu? Bwe boogera nti sheikh gundi yafa muki, yafa musalafu, teri avayo naga, lwaki mwogera ku mufu? Niyo bagamba nti gundi yafa muki, yafa mushiya, baga lwaki mwogera ku mufu? Mufu mumuleke. Kitegeeza nabo bakakasa kiki, kikyamu. Nakimubuuza naye tanzirangamu. Wakati baganda bange okuuma ki, tukuuma akida, tukuume ki, tukuuma akida. Muzaida kameka bitendo sirya bimalayi. Kitendo ekyokubiri, ekyokubiri mu bitendo by'omusiraamu ekisoose tugambye salimul aqida, aqida yeteekeddwa kubanga ki gannamu. Birimbadde nnyonnyola ensonga ezireetedde abantu okuzuula mu ddiini. Tegerekisi bantu baagadde nnyo okuwuliriza abantu, tebaawula basomi batuufu, tebaawula kiki. Naye baganda bange amagezi gembawa ku nsonga eyo nga ngivaako, tutuule wansi tusome obusiraamu obuki obutuufu. Tutuule wansi tusome, tutuule wansi tusome, era obeereko n'abantu abakusomesa eddiini. Irimu tebawuliriza ki? Ate ekisinga okunneewunyisa ku irimu si yansikirano,
siyachi njabu ndi fabana bange bagenda sikira irimu aa irimu basoma somera nawe bali bate bagisomye te bali gifuna sima kiri senga irimu ya Sheikh Abdul Karim abana be wanu senga be bakola ki senga be basomesa ku irimu je yakola ki je sasa nisi byansikira no kati uno batosomye busilamu era uno batosomeseza abana bo ma bagita batya ogenda kuyisa kibbo kisero muki muka mu kisero silimu kanda nyo ekyokubiri mu bitendo by'omuki by'omusilamu sahihul ibada ibada ze zibeera ntuufu buli ibada yonna gye tukola mu busiraamu tawqifiya ebeerako kaala Allah kaala Rasul eteekeddwa okubanga eriko enjigiriza era nga ibada okubeera entuufu tegerekisi erina ebintu bino wammanga ekisookera ddala al ikhlas kwe kugikola ng'oyagadde kusiimisaani Allah al ikhlas وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين أكاكا قلزا كوكو بدي المتابع وكوكو بدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يبادي انتوفي تكن دوكو بانجي بيبدينا توكو لبكوز نونيا توكو لو چيجا قواني أنيا چيجي رزا چيري كوبو جوليزي وباتي كوليبو چي obate kuli bujulizi abantu babeera mu bintu ne basuubira nti ibada ate nga si ibada era kyova olaba nze naali wadde amagezi abasiraamu kino njagala kyogera nga naamira omawulira kuba ye mukulembeze wammwe abasiraamu abaliwo ne nakaseera abavubuka abalaga nti tunyweredde nnyo ku manihaji salafu tuleme kugyeyita bweyisi tabiku muteeke mu nkola tulina olutalo n'abantu bannabbida abameruse nnyo mu kiseera kino ate mmwe muli wakati wammwe abasalafu n'abasalafu muli mukaayagana kalingagana amasaala ono aluna mwazinyiga abadde abuuza ago masaala gali wakati waba ahli sunna wal jamaa gali wakati w'abasalafu naye tulina olutalo lw'abannabbida kati amasaala gano itikaafu etulibwa mu mizikiti itikaafu tetulibwa ago masaala gali wakati w'abaki abasalafu ago tegatukaayanya kutusisa biki bitoji ago ga ntegeera ijitihadi buli omu alina w'atuuka n'alaba ye hadisi n'azitunuulira n'alaba kino amasaala ga sabuti ago gali wakati w'abasalafu ojja kusanga abasalafu abamu bagamba lusiibwa abalala bagamba terukola ki naye tulina olutalo lw'abannabbida abayimirizaawo ibaada ezitali ntuufu tulemye okulweŋŋanga tuli wakati waffe n'abasalafu tukola ki twesika ebitogi buli omu afiisa munne buli omu alwaza munne buli omu abuza munne aina antum ki kye mutalabye kigenda mu maaso nga bidiya zimalawo eddiini ate ffe netudda mu kuyombagana okwazinira omwana mu matu obutamwazi olwo lwali badde lutalo omusiraamu mu bitendo bye ebimulaga nti musiraamu alina okuba nga ibaada ntuufu azijja kwani mbaka sallallahu alaihi wasallam wallahi njagala obbalayirira allah ekitaali ddiini ku mulembe gwa nabbi muhammad tekisobola kuba ddiini ni we tutuula ne wetusalawo kati mulabanga ffena ano we tutudde abasalafu mmwe abali wano abeeyita bakonko tusobola okuleeta ekirowoozo ekigaa tusaalire eddala subuhi tuddeyo lumu tusobola okireeta lwaki siga nti tekyaliwo tekiriiyo tekikola ki tekiriiyo nogamba nti akakatusaalire ddala subuhi abasiraamu baddeyo beebaka ekiki
kuba ibada yoki ibada nfu kyemba gambye omusiraamu ayina okubanga ibada zakola ibada ki leka kukoyera mu ddiini ng'okola bweru wa buki wa busiraamu omenyeka amiratun nasiba tasula naran akola nga atawana nasalira omubaka emirundi kanana najja ejjovu mu kamwa Allah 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 muhibbina nabuka mubanga amilatu nasiba tasla naran hani akutu obuyinja bwa kasukaali subhanallah alhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar nava Allahu akbar Allah kigenda kitabukanaga ndekerao kakati chengambi chitende chirala omuzina ronyagala kuwayo ino chogera kuba chitubula mu niraba mutemwagala nyo chiulira matinil akhlaq omubitendo byomusilamu abera nimpisa enywevu ezobusilamu wa innaka la'ala khuluqin adhim lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana bagana banga bavuka abasilamu empisa empisa zikola ekitundu kinene ku dini era kitundu ku bitundu ebyobukkiriza senga abasheikh babera babiri nga bonna benkana mu irimu nga baamaanyi benkana mu irimu naye ng'omu alina empisa ng'omulala talina mpisa kubombi ani asinga okugasa kalwaki temuba nazo weba ansa mugirina kitegeeza empisa zikola ki zigasa mpisa kikulu mutunulire nabbi engeri gye yawangaalamu ne basahaba otunuulira abasalafu gye baawaamu abamanyi ekitiibwa olwaleero abavubuka b'ennaku zino abataakyawo abamanyi kitiibwa mubayuzaayuza bati ne mubakenenula empisa sheikha asobya asobola okusobya kubanga muki naye sigaza empisa naye empisa mu bitendo by'omusiraamu mpisa mu bimu abanywi byeboogera ebyatwala ennyo ddaawa ya nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu maaso neewulirizibwa n'abantu abatali baki zaali ki mpisa kubanga empisa kintu kigazi mwe muli amaana obwesigwa obukakamu amazima obugumiikiriza engeri gyakolamu ddaawa ku bantu abatali basiraamu engeri gyawangalamu ne banne wakati waffe naye ffe kennyini ne tutya n'okufumbiza bannaffe abaana baffe nga tubatya lwabutaba naki myezi ebiri ng'omutadde ffe kennyini ate ne tusomesa abakyala ate ne tubasigula kuba batuwa okubasomesa abagoberezi bakaba baseeka ekisiibo kiri nafuna ensasa gaawo kubaseeka abamu n'omugoberezi kumujja ku mukyala we mukyala yali yeegaana ayenda neseeka ayenda neseeka musajja n'akuba essimu nga ne n'omusajja waali neyeetondera omusajja namugaa nsonyiwa okwagala mukyala we wallahi billah ndi mwezi gwa Ramadan musiraamu oyo weemaya
ngo mukyala ali awo namugaba bulijjo weegaana sekaraba wakubye essimu nanneetondera musajja n'amala nanku nanga seeka nkole ki ne mugamba mugambe ajje maaso ku maaso akwetondere nga n'omukyala wali bulijjo ayeegaana yagenda okuddamu okkuba essimu ng'essimu agibrokinze kasita yamala omuga nsonyiwa oyo seeka mumanyi akyali mulamu ate tebamukaabye gumu empisa mufune empisa n'abantu be tusomesa eddiini eno empisa kigazi engeri gye tukwatamu abantu okutuusa mu meseji ey'obusiraamu mutwale empisa kikulu akmalu lmuminuuna imaanan ahsanuhum khuluqa asinga obujjuvu mbakkirize yasinga okuba n'empisa ennungi hadisi ya abidaruda athqal ma yudau fi lmizan ebigendo zito ya mizaani y'omuddu ku yauma alqiyama mulimu husnu lkhuluq kuba n'empisa ennungi lwakiseeka bakutenda n'obutaba nampisa ngaate gwe ekyokulabirako lwaki omusiraamu bakutenda obutaba nampisa nga gwe ekyokulabirako lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana mulina ekyokulabirako ekyali ekya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam mutunulire ebikolwa by'abasalafu saaleh abakulembera baalina empisa abayizi baawa abasomesa baabwe ekitiibwa nga n'abo abawalimu bawa abayizi baabwe ekitiibwa mutunule ekikolwa kya imaamu shafi muvubuka bwe yamugajambula mu lujjudde lwasomesezaamu dalasa teyeekyanga yanoonya omuvubuka waasula n'agendayo n'akonkona n'amubuuza ani ali ku mulyango n'amugamba muhammad buni idirisi teyagaa nti sheekhi shafi yayogera linnya lye agenda okugulawo bw'ati nga ye sheekhi yennyini n'amugamba twegattidde ku masala ebbanga ddene amasala bwegati ga mulundi gumu gatukole ki gatwabukanye tetufuna byakuyiga mu bigambo by'abantu abo abatukulembera tulina ekitugatta yenzikiriza naye gana amatabi lwa mukaaga lusiibwa terusiibwa lutwabukanye otuke notegeeza abasomi gyoyo seeka teyakenkuka bulungi mbye yasoma yayisanga bivulwa e makka ne madiina nga gweotegeeza abasoma abayizi ng'otegeeza ku sheekhe muno baganda bange abasiraamu empisa abakyala empisa mu bimu ebiremeseza amaka abakyala ne bafuuka bannakyeyombekedde abasajja bakaaba ebintu abi mpisa diini nammwe ekibalemeseza abakyala ne bababuukako buli kiseera buli mwezi owasa mpisa naki ekisembayo mu bitendo by'omusiraamu nve ku muzindaalo bamali ngenda kwogera ebitendo 15 nakomeko ku ebyo seeka ono baali bampadde omukisa omulala nja kudda ekitendo ekirala mu bitendo by'omusiraamu nafian ligairihi abeera wamugaso eri munne agasa abalala omugaso tegukoma ku ye agasa abaki wano njagala okukubiriza omulanga eri abasiraamu tugase basiraamu bannaffe omugaso ogusookera ddala taalimu diinihim okubayigiriza eddiini yaabwe kyomanyi kituuse eri ku munno tugase abasiraamu abalala n'omumaali yaffe obusobozi allah bwatukoze eki bwatuwadde abasiraamu ne basiibulukukira ku mazzi ng'abasajja abasuubuza abasiraamu gye muli ne babula omuceere kolo ne batalya ng'abasiraamu abalina essente gye tuli nafian ligairihi ahabu lamaali ila llah emirimu allah gyasinga okwagala nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yagamba
gyegyo egibeera nga gigasaaba ki nga tegukoma ku ggwe naafian li ghairihi beera ow'omugaso eri omuki eri omulala muyambe bamulekwa muyambe bamasaakini muyambe bannamwandu mudduukirire abeetaavu mudduukirire abalwadde mudduukirire abalina obuzibu obw'enjawulo mubeere ba mugaso eri abalala ibaada buli w'ogikola nga tekoma ku ggwe yataadda ng'egenda awalala gyekoma okugasa naawe okugasa Allah akuwadde sente si lwakuba nti olina amagezi si lwakuba nti osuubula nnyo akuguliddewo emiryango gy'abalala ng'era buli w'okola ekyennyume ky'ekigasa abalala nga kikosa abalala gy'okoma okufuna omusango era njagala okuva ku muzindaalo ng'abasiraamu mbakubirize twekomeko kukola ebikosa abalala mukyala n'akaaba amaziga n'abaana be nga bakaaba gwe wakosa kitaabwe emigaso gibuna abalala ate tuleme kubunya bikosa baki balala bantu nga bakwye kukukola oyo abantu mulaba ebigambo byeroboogera oyo bituleetedde n'ebintu bingi mu bulamu buno obw'ensi gasa abalala ate tokosa baki balala tukosezza nnyo abantu ne bakaaba nga bakaaba lwakubakosa byokulabirako bingi byetukoze nga bikosa abaki abalala saagadde nnyo okwogera ekizampu wabula ow'amagezi yakufiihira ishaara buli w'omulaza bw'oti aba akoze ki aba ategedde muleke okukosa abasiraamu mubeerenga n'emigaso egibuna abaki abasiraamu kkiriza mukome wano olwaleero ndaba nga emupya nyiigidde alaba obudde mutwala alina okwogera siraaje ekifampa wakayisimbayo emirundi emeka nga toyitamu abasiraamu tebakuwa kalulu ku mulundi ogujja oli sekuritale gye naye omulundi ogujja bwonooba weesimbyewo saba Allah akuyiseemu osanga obusiraamu buligasibwa bwe kiribanga kyekirigasa obusiraamu oyitemu bwe kiriba tekitugenda tugasa bambi komaa kuba sekuritale gye subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh tumweyanza mukadde waffe seekasaali mbosa n'ebigambo ebirungi bwe bityo insha allah mukkirize mukadde waffe amiru umma nkwasa omuzindaalo guno seekasiraaje sekitari geno ayita amiru umma bannange siina kapasiti eyita amiru umma nze seewo sg protocol wanje amiri age muyita alina protocol gebiriiyo barakallahu fikum yitawo tebanakuteeka seeka bw'amaliriza tugenda mu puroguramu ya bibuuzo bigenda kwanukulwa Salim Bosa ne Abu Nasir Kateregga insha allah barakallahu fikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ennaku zino kusoma ekyatandisa nakasero ono wano wentudde waggulu wali basomanga buruda buli lwakuna wansi wano nga kiro tekiriiwo Allah bwe yaleeta abaddu abafaananako ngaabo abo bali mbe mulina
ne bagamba abantu abange mujje tusome omulanga gwa Sheikh Bosa sigwa leero abakkiriza omulanga guno basoma era baganyulwa nabadde ndi gye tuziika bayita bwe bati enkoowe waliwo omuzikiti nabadde ndi awo sheikhe najja nze lwe lwasoose omulaba yabadde ayogera yagambye bwati aŋŋamba nti nze okusoma okusooka nakusomako Sheikh Abdulkarimu rahimahullah twali n'omukyala bwe navaawo ne ndaba nga binyumye ne ŋŋenda ne nsoma sanawi bwe namala ne ŋŋenda ne nsoma ye nasoma gye sigenda bagamba naye nga asuli yavaawa waano nakaseera okusoma era netugamba abaaliwo nti eno bagiyita Open University si bwe kyali amasala ago tegava mu bbanga abantu babikulanga bitabo ne basoma naye ekituufu abantu baali bawulize nnyo ng'era baagala nnyo nga bakambwe nnyo naye nga bawulize nnyo nga baagala nnyo okusoma era omulembe ogwo allah julira ala arshihi be bantu okutandika okugenda okusoma ng'ekyebatuddeyo okugenda okusoma ilimu sikunoonya mpapula n'omuntu okuba n'ebitabo ebibiri bisatu mu nyumba ye kyebayita library baadallah babasajja minhum Sheikh Abdulkarim naga kwata ekitabo nze nzijukirwa allah sasira omusajja oyo yajara ekitabo sahihu targhibu nani atarhibu watarhibu yajja nakyo omujalada gumu gwe gwasooka naye ffenna abaali basomyeko akatono bwe twatuula owali seeka okumala ekitabo kituuka wakati buli omu yali agala kunoonya kutandika kusoma ki tusome kitabo ebyavaamu bye bino bye mulaba era mbakakasa nti wetugenda okudda omusingi ogwo gwe tukomyawo kakati olwaleero era mukkirise gukomewo bwe bagamba nti jangu osome nakasero ate oyita kukuba siyasa wentojja kusoma Kamoga oba nojja kusoma Busa oba nojja kusoma ani wano ojja kusoma kala llahu nange siyinza kujja mukusoma ate nenkuleetera ebyobufuzi ebyange byemmanyi zenyina ebyobufuzi byange byemmanyi nga biyamba gwe ok nga biyamba gwe kutebenkeza obeere wano ng'osoma nga tewali akuwatako ng'osobola okugenda mu muzikiti gwonna mu uganda n'osomesa nga tewali agamba tojja wano gwoli gundi oyo siyasa wange ate siyinza bba musomesa kubanga mutabagasa woli mukulembeze anagasize waawa siyasa fe abakulembeze ffe manyi siyasa wetumuzanya kale otuzanyanga siyasa waffe ate temukabanga nnyo woowe maama atuse bambi woowe oluusi okuba ebiranga gyabwerere ate enkyanga ojja kuseka nolwekyo mudaasanga zino nze sireetamu siyasa era sirina kyenza bagamba kyekitambula njagala sijja bibagamba abakaaba mukaabe mujja kusirika oluvanyuma mugenda kuseka inshallah nolwekyo njagala baseeka bosa bajje seeka kiti kyeyune abunajiba buli yenna ayina erimu ajje wano atuule kaala llahu kaala rasuulu basheeka baffe bwemubanga mulina ebibatawaanya kino nkizzemu kati omulundi gwa kusatu kubiri nakyogera si bwe kiri kubiri nakyogedde nawano nakyogera n'ekyotera nakyogedde ekyebatawaanya ki nze muva mukomera nga muli bubi buli omu ayuziza munne buli ali gyali abataddewo kano obubiina abataddewo wesaagala kubanga saagala kwawula bantu onataddewo akabiina kano kano neŋŋamba si kwewaano muzeeyi nsigaddewomu
nsigadde walwa omuzeyi sigaddewo omu abala bonna bali wansi wali otaka nagamba nembakwata nembatwala ewange waka saabagamba Sheikh Bosa mjulizi yagwa kyeyune bonna buli omu yagwa nga mugendera bonna nga yabampa nembateekawo namagamba ekibandeseza nembayitiramu nemagamba naye kyenjagala twerondemu buli omu abamanyi bayina abatuwe nebaleeta olwaddeko negamba abamanyi bebalonze tugendewa ekanyanya netugenda ekanyanya olugendo luwanvu netutuula netukkiriza netuteekawo enkiiko mmeka olw'empisa ono sheikh zabadde asomesa kubanga mu butuufu zempisa zikyaganyi netuteekawo olukwasibaseramu bonna olukiiko olukwasabaseeka ki si balala era netuteekawo netukkiriziganya n'ebiwandiiko webiri babiteekawo muno baseeka ng'akulira ekyempisa ye twawiiru ebya masala nga leero efuuse masala Abdallah Tawiru ono seeka agamba kino ono agamba kino ono awafatuwa ono mumusomeeko ono temumusomaako ono mukola bwe mutiyo nze nengamba tuteekewo baseeka ate wallahi billahi tetwateekawo seeka atayina bisanyizo teyaliimu diguliemu diguli meka ate bakangalansi bennyini nga seeka Musa Muzammiru nga Sheikh Yahya Mwanje nga Sheikh Habibu Abdallah n'abalala netugamba anaisanga fatuwa zaffe yani ya Abu Najib netusayininga Abu Najiba netusayininga nti amasala gonna weganajanga baseeka bano banatuulanga buli omu n'alaga munne nebatuwa ekituufu kirwa naye nga netugamba nti fe tukyuse gwe nga bwewakiraba bwewalaba nti sabuti tebagisiiba naye ffe nga tugenda nga amasala tukkiriziganyiza tukuleka n'ekikyo n'otambula nakyo naye abasiraamu netubawa kimu kyetufena kyetulaba tikyekyo wallahi netukkiriziganya era kino weekiri kibadde kibi Abu Najib kubanga tali wano n'akamukubira amasimu emeka n'akamugamba emirundi emeka Abu Najib leeta banno nga betukkiriziganya ensonga zino tuzikwateko baseeka taze ono taliiwo ono taliiwo ono taze taliiwo taliiwo n'olwekyo ku mulundi guno njagala mukkirize ti ffe tetuli wano ku byabufuzi ffe tuli wano tuli puroka moga nze onjagalako ki gwe wanzaala ye bwonkyaba n'enfa kwenda uko wana nakasalo tuli wallahi naira allah wano ffe tuliwo kusoma nakuteeka munkola nakukolera abasiraamu babeere ng'abasiraamu si muyirimu yokka ne mu byenfuna oluusi ebitutawanya byanfuna wallahi n'otuka n'olimba n'okusalaamu aleikum tugenda kuzimba muzikiti njagala mabaati 30 buli baati gula 5,000 ne bazikuwa amabaati ne gabulira mu kanzu wano ebaati lino ligulira wano mu kanzu nawe nga bw'olaba amabaati 50 wano ne gabulira wano kyatuka tugamba nti era kano sikuba kalango era wallahi sibawaliriza ate sibagulirira wallahi ndagira sibagulirira ate sikuba kalango nze ngamba buli musiraamu ateekeddwa okuba ng'alina wajja riziki eya halaali ebyokuwabaka muzikiti tewali ebyokusabiriza tewali ebyokulimba abasiraamu muzikiti tewali ebireeta bino kubanga tetulina wetujja sente naye bw'oleeta kino nga mutandika salaamu aleikum kale ate akati olabye ateeka akati anedda ate
Niyo bagama musereko mzikiti wamwe. Kwenye wakani kamuga kusereke. Iro achi. Musajia musereko mzikiti wamwe. Oina da kubali. Abasira mbali munu. Oye mamuwa sente nyingi nyo. Government ya mamuwa sente nyingi nyo. Uwaita sereka mzikiti ugo. Beba pa sente nyingi nyo waliyo. Yeba ngama sereka mzikiti. Yomuluki yama oizo kuimila nange maseka abasila mwemwogera mwroze vigenda koma wano terugenda kuimila masoka Allah owo bujuli zinga bampa sente eza mweza abasila mwzenezidia okamutugenda kuimila masoka Allah wala tugenda kuimila mwjira mwogera mwroze nange vyo kusaga naenze wallahi mwuri no kusamba nsamba ngamba abo nange ya umuluki yama mwuri nzirawa Nyeba wakambo kuwa la muteka wano. Tukwale kino ati umahu siruwa. Chaliza umahu baziri ya. Pukia pubia ngambo gambo. Yerebu taba na mpisa ndoza. Nga sheki bose kugambi. Sente baziri ya. Omisaji ya ziri ya wali. Ata chakuba bantu. Nze ndi mukambo nyono isi kuba mutu lui. Nchalo wange na kabe na imiaka makumi ya namu emeka. Baro kufuwa nsambu musampaka wakati. Tagena kola wabu si mkuba angaluye sikuwe wana luwacho janu ngamba kamoga umahausi ya vachi ni mkubulia mwemana zina gana naziria ne chote mchikola kubanga umahausi tenaba chote mchikola seteza fabazi ya kuhili ya nize naziria naziria yonga baya setezo chukola osimba vivi Tuwele wano, nga yoshira. Abyo byawedde wallahi mba, bino byembagamba, biko myolo alo byembagamba, bino byawedde kakati kukora, ayagala kora, ayagala jango some, ayagala ebya poko poko, n'okulinyirira abalala ku muzindalo guno toyinako kifo. Obo ine elimu yenkana wa, nti ojja kujja wano tandike, okulimirira gundi, ebyo nabigaana. Ate ndi amiri, ekyo kiragiro tewali. Oyagala omato yagala jango somesa ogende nebyo kunda kunda oparalirono ovumono okakanyono ebyo tewakyali wano Allah tewakyali jango somesa abasira mbulungi genda ok toyina toyagala kusomesa tula like rafi din niyo kujja wano muzina lukufulewa gwa kuyomba gwa kulumbanga na gundi gwa kuvuma gundi gwa kino tetu awena soke na manyiyo mtu manyi buzibuli huo neze mbagamba wenava mukirize nze wenava wazibu bibe mwagala mlalango mze ne guno muzibu muno muli mwakufa muli mwakuseba abantu muli mwakuwanganguka ne mmulabange byo muzanyo muno mlanga guno simuzanyo ono simatatu ono sizala kiro kiririyo oyagala obatu yagala ojja kiraba kino kiririyo kiriza abantu abagamba bagambe nga kyebagamba kyekyo okitwale beerako n'abantu bewesiga ne buli anajja nagamba n'ogenda n'oyo onajja nagamba n'ogenda n'oyo apana beerako omuntu gwewesiga nga bwagamba ekintu kyekyo sekubira kalango nti kyekyo lwaki agambibwa kamubuuze naye muli wano kuvuma yera kwita kuwa ngotandika kwabula wangwa bwamu kakati bona ka ona kwagula kamuga amanyi ne gamuga muna nagwa wansi kweri wallahi siri Allah warasi kweri twabere wenja uloroza oloza twabere wenja ulo gochazanya ne yenja ulo genda jiraba Rumuwa genda kula nti omusajja atugamba tulinda atente na nyoba gamba na mugamba mbatisa tisa naje wano ngaba genda kunsiba nemba ko byamba gamba na mugamba abango mukola bwe muti fena tugenda kufuna obuzibu ayo alimba ne fena twafuna obuzibu eyabuleta na tabuleta fena twakomba abalabali mutaka abalatuwa mana mukomere myaka mukaga bye mwagolo kudde mwate Gwomacha nze gwabasi na miaka mukaga
Oluwacho okusinga gwe nogamba ti gwe olukusinga ze gwe basiba. Olaba n'omusungu nnyo kunze gwe basiba. Okusinga gwe. Nze yaleka abaana bange emyaka mukaaga. Nga gwe wazaala abaana bo mukaaga. Nali njogera ne muganda wange Miradi Kaluma. N'agamba lwe bakusiba nze buli mwaka nali zaala. Kaluma senga abadde yalibadde akwa. Naye n'olaba ng'omuntu azanya buzanyi. Nga yalaba nti ye aluma nnyo okusinga gwe. Musajja gwe basiba n'akola bw'ati. Basiba gwe. Gw'omanyi komera biriruma. Lwaki muzanyira bye mutasobola? Ky'otasobola kireke tukizanyirako. Saba Allah kiteeke wala gy'oli. Bannange ono si mugwagwa nti wakumeketa. Ate embwa terwana nabagambe empigi nti embwa terwana naki? Nampologoma. Naye mumugamba nti embwa esobola okulwana n'empologoma. Embwa tesobola okulwana n'empologoma. Naye mwe tubagamba mulabanga ebyomuzannyo. Lalalalala mwe mugende mpola tudde wano nakasero tutuule tugenda ki? Kyemutategedde omulyango mugule guugwo jangu obuuze. Owange kino kiri kiti anja kubulira sijja kulimba. Kinaba kyetagisa okugamba. Oba kyetagisa sijja kugamba. Kubanga nagamba sirina kyenkwetagamu. Oliza nyina kyenkwetagamu gwe? Wampuliriza wallahi bilahi sirina kyenkwetagamu. Gwe neetagaani? Mwe munane omunkyawa mwenna. Nedarasa tebajja kujja bamukyayi. Baluba ki? Salaamu alaikum.